Asembayo akatwecce era nga bakutegeeza nti pikipiki ya UG Boss Katale gyeri. Kyogenda okuba nga okola, genda ku matabi gaabwe mu Ndeba opposite Total ne Kamwokya opposite City Oil, obeere nga ate weefunira pikipiki ezo. Kaakati nno munnange, mutambuze munnange, bwe tutambulira ku booda, booda teyeewalika. Kituufu. Era ako akajjanja ka sirinya boda boda anonta nti ng'ofunye bizinensi ekola ki ebaluka, lwejja otegeera nti booda buli maaso lwegikola ki. Kyova olaba nti mu bulamu buli omu yeetaagayo owa booda we. Eh, abuduwe. Weetaagayo owa booda wo, kubanga lwotafune wa booda wo lwejja okukukuba kuba tojja mumugambako. Kaakati nno poliisi egenda kuleeta egenda kugusa ebikwekweto. Luli poliisi ebadde ekwata ababooda abatambadde erementi. Kaakati kibagenda okuddako kwe kukwata omusaabaze ali ku booda nga tayambadde erementi. Katugule element. Kati okusinziira ku poliisi mu tteeka lino, omukulu Kananula yagambye nti nno bagenda kukwata buli musaabaze anaasangibwa nga atikkiddwa ku booda naye nga tayambadde erementi. Kati luli babadde bakwata omuvuzi wa booda, badde bamukubisa fayini ya 400,000. Ekibuuzo, omusaabaze anaakwata bagenda mukubisa fayini ya ssente mmeka? Ekibuuzo ekyokubiri ekibadde wano nga kitwereeza ebikya, luli twali tugamba ne bannanga abantu balina agalwadde wa omwana akuwa elementi ng'ewunya, iwa ki ekiwunyisa omutwe? Kutuuyaniramu. Kutuuyaniramu. Badde no sikiwanga budde n'owulira n'obakuwa elementi ng'ewunya, netugamba ne tugenda kufuna agalwadde. Zino booda zino eza app zo zaatuwanga akagoye ketwakola ki? Twasooka nkwambala ka net. Ketwasookerangako. Kaakati naye abana bate bano baffe bano abayiribi bo tebakakola ki? Tebakasobola kuka-affordinga. Ne tutandika okufuna agalwadde wekigwa kuffe ab'ennyama enkalu. N'olaba ekiguuna. Ku myaka gyonna enfuna ekiguuna. Basooka n'okuggyako omusaayi gwa siriimu bw'olwala ebiguuna bw'oba okuze. Abakulu, va ku baana abato. Abaana abato ye asobola olwala ekiguuna, naye omuntu omukulu naye kyekikuba fungal infection. Oyo oba fungal infection. Mugyewa. Oh, kaakati no munnaaye tulina akatuwe kali ani agenda okugula elementi ezo tugenda okwambala? Buli atalina mmotoka agula elementi ye, anaatambula naye atya? Ogende owumuze katale ogule ennyaanya ogirekaawo. Ii, 350,000. Kakati obuuze owakatale nalisawo elementi yange, naye agamba kumbe naye yewangulidde. Yagibye. Ho? Kwate nze nadde nina ekirowoozo nti gavumenti kino yandikitukoledde netufunira ne element ne zibeeranga bupiira. Balema funa pads z'abaana bawala. Nga bagenda bazituteera ku buli senta, naye obuzibu obubbi bwaffe obwatujjula, kuba ekyamazima tugambe nti bw'okwatanga ku lubiri wali nossawo elementi 20, n'ogenda n'okkirira nga wali n'oteekawo 20, bw'ovaako elementi gisse wali weeyongereyo. Hafi bw'ajja naye ayambale. Ne wayinza oyitawo omwezi mulamba n'osanga ennyumba y'omuntu ng'ejjuddemu elementi, omugamba ezo zonna zakitowaaye. Abaana babba bupande bugamba "Don't park here", "No parking", buli mu nnyumba. Ekizibu kyaffe wano bubbi. So kakati bali basonya bwe buzibu bwe tulina. Tukoze tutya? Tulambi ensonga y'elementi erambikiddwa etya? Banange, elementi eno si ya lusaago. Ekisooka, singa akabenje kaba kagudde, waliwo ebifo ebyenkizo nga singa kiba kikoseddwa, niwe tuba tukujjanjabye tutya? Katonda yatutondera omutwe guno nga tusobola kugusalako tutaase obulamu. Ate tusalako okugula obulamu ne busigala. Kakati omutwe guno tulina okugupreventinga gusobola gulemu okufuna. Ne report yafuluma, by the way, accidents ya crime rate ya last year yalaga nti abagwa ku bubenje obuzibu ababodaboda abasingayo bakubawo emitwe n'abasaabaze, emitwe gye gifuuka obuzibu. Tegedde bulungi. Kati tukoze tutya omusaabaze n'omuvuzi basobole okubeera abalamu? No, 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 bintu kulemesebwa wano mulina eggwanga. Abantu bano baali bakoze omulimu ogutegeerekeka. Kale mwamugerwa kye tuliko bannaye, tusanyusa okukuwuliza amakya g'olunaku lwaleero. Kale ssebo. Mugerwa makanika wa Toyota mu Ndeeba. Ye mwami Mugerwa. Kisiima nnyo empeerezaayo. Mwebale kugoberera. Ebo nga sinagenda ku mulamwa, kalidinaali akuyita obeereyo ku mwoleso gwategese ensambi akalidinaali wamala nga 19 na 20. Nzuuyo ntuuse mukama wange, sobola kujeema. Ogendeyo omwoleso, waliwo okwolesa okugaggawala, ennima ennungi, ente zonna, ogendeyo ensambi awo kadikosi etaddemu amaanyi. Ye mwami Ekisookera Mugerwa. ddala ku bodaboda n'elementi, obwo buvunaanyizibwa bwa bodaboda, ssebo. Owa boda. Bwegula emotoka Uber kusamba abantu, emmotoka erina okubaamu emisipi, erina okubaamu entebe ennyonjo, erina okubaamu na buli kimu. Kati bodaboda tumusaba agule elementi bbiri nga nnyonjo, atuguzeyo obuveera buno obulungi nga buli muntu kaaba nako taddamu kawa mulala. Ate bodaboda mutusamizza obukyafu, kuba nammwe mwennyini tubatuulako nga ne jaketi emaze emyezi 3 tojooza. Ate tusaba ne poliisi ebajjamu ssente nnyingi n'emisolo ekole ku kufaayo kw'ababodaboda okubanga bayonjo, naffe abasaabaze tusobole okubawa ssente nga nnungi. Tewali ayagala kufa, tewali ayagala kibi, naye ababodaboda mwemugula elementi ate zibe nga nnyonjo, mutugule n'obuteekerwako ku mutwe tusobole okuba batambulira mu mbeera ey'obuyonjo. Tweyanza mwami Mugerwa. Atumanye pulogulaamu yammwe. Tweyanza, tweyanze geffe baani kakati, naye ate nkirowoozezaako obuntu buno bwe tuteeka ku mutwe twambala elementi si bwa bbeeyi, tubugulenga masiki. Ababoda batasikingibwe okugula elementi, ffe tubeere n'obwo ffe tubeere n'obuntu obwo. Ng'okatereka osobola n'okukapoketinga mu nsawo y'omusajja, kalinga katambaala. Oba n'abaana ababutunda ku kkubo babeereko, kati ebeere ate optional. Mwagoba abatembeeyi. Naye kwebali tuwayo abaana bakisi, tubawayo sente ne batuleka. Kwebali. Okatereka mu maduuka gabeeremu. Wangi. Hallo Simon. Wangi sebo. Mwebale okuweereza ono Jimmy Kateno na Musonga Kalene wadde muganda kugalaba. Mugamba mutya? Tubaagala nnyo Simon. Mwebale kulaba. Naye muganda wange ffe twavaako wano nsalamalo tulinga abaayi oba twalyaki simanyi na kumanya bannange. Ekkubo. Netonnya jjo wano wakuleekaana nga tulabidde ebigo by'abantu. Ekkubo likyagaanye. Tugira ddala mu gundi tolekyo kibatereezaamu ne batuyamba. Kijja kutereera mpola mpola, akwata empola. Kaakati Simon. Yes sebo. Abantu abagamba nti ababodaboda bafuna elementi, bodaboda nganda nga twaligambye nti bw'osenga mabega erimu obugole oba n'elementi, kuba elementi nandibigirize bakaawo maaso olukula ebigwego olw'obukisawo kimayembe nga ebyekwatibwa pikipiki kati abatandika gavumenti ekyo. Abadde agamba ki? I think network ebadde Network ebadde simudde embi. bulungi nange. Abadde nga ayogera Oluzimbabwe. Tukusubiddwa nnyo. Naye ekintu kino, ababoda bagule elementi, ababoda mutugulire elementi n'okuzooza muzoozeeko, naye kale kijja kuddayo. Tera nze sijja kulinya boda eriko elementi nkyafu. Then ffe tugule buno obw'oku mutwe, ke kagule kakuwonya okulwala. Buli omu ayambe munne. Buli omu ayambe munne mwene ensi mwe tuli, oba ne gavumenti etuwa elementi ez'obwereere nga bagaba obutimba. Sumulula twecce, tuwe endowooza yo ku mulamwa guno essaawa eno mu pulogulaamu Sumulula.